Aisha kojja amaze n'asesema ebintu bye abimuwadde. Uncle Vicky weebale, weebale Uncle Vicky kubanga obaddewo ku Aisha okuva ku lunaku olusooka. Abantu babadde batandise okugamba mbu bya bulimba, bali mu comedy, bali mu content. Naye content waawa omuntu natuuka okuzirika ebya serious. Uncle Vicky natuuka n'okugamba eyali ku camera, teeka naawe camera wansi ojje onnyambe tutwale omukazi tafiira wano. Abantu badde batandise okugamba mbu content. Naye twebaza Uncle Vicky nti Aisha omubeereddewo mpaka ku nkomerero ng'afunye ebintu bye. Bannange newankubadde kojja eri ennyumba gye yalaga matiribona si gy'awadde Aisha naye at least nti Aisha kati afunyeeko w'agumira omutima. Era nze naalisabye Aisha ennyumba eyo nga ye bagimuwadde nedda mu mannya ge agitunde afune awalala w'agula atandike obulamu ate abeere wala ne kojja kuba kojja ayogera yeekangabiriza. Hmm? Yeekangabiriza alaga nti munnange ssente zaamukema bukemi. Atuuse okugamba Uncle Vicky nti naawe ekintuuseeko oba ekyantuukako naawe kijja kukutuukako obudde bwonna eky'okulya ssente z'omuntu. Ssente kirabika abadde nga ategeeza nti zaamukema. Kituufu ssente ekema naye newankubadde ekema bannange ssente etali yiyo gitunuulire nga nga atagiraba zibirizaako eriiso limu. Naye nga Uncle Vicky bambi weebale ababaddewo ku ludda lwa Aisha nga mmwe mugamba kituufu ono si content mwebale kubanga abantu bangi badde batandise okugamba oyo content oyo content nammwe oyo content batuzannyira ku bwongo naye nze nga ngamba nedda omuntu n'atuuka okuzirika nga ndaba reactions ezaaliwo awo nga Aisha azirise Uncle Vicky nga abagamba banaye muteke kamera wansi ne basitula omwana ne bamutwala ne mu ddwaliro ne nkubisaamu ka paati kali ke yamugamba Aisha sirina kyakukolera olinamu emitwalo ana naye mala gampaako emitwalo abiri kubanga nvuze amafuta kati nze bwe mbadde mbigattagatta bwentyo ne ŋŋamba ono si content bino ebintu bya ddala naye Uncle Vicky weebale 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 kyetuyinza okugamba naye nga timu Aisha bambi mwebale kusaba abadde basaba mwebale abadde bamusaasira mwebale abadde balina obulumi bambi mwebale Essaala eyo gy'obadde osaba bigambo bibiri bisatu, bigambo bibiri bisatu nga kw'otadde n'abamuyambyeko bannange mukoze kinene. Aisha congratulation, congratulation naye nkusembayo nga nkugamba kojja mubeere wala wadde abikuwadde kuba obiraba abikuwa nga atabikuwa alimu okukukkuluma alinga ssente ataazirya mubeere wala. Oba otundawo otundewo oveewo kojja aleme nakuddamu kukuwuliza kubanga ajja kunoonya pulaani bbi ayinza obutatuula mwe abantu mubamanyi naye nga byebyo atanaba kuba nga ate munange osubscribinga nkusaba bambi onkonereko awo ku kagambo subscribe ate gwa likinga nokomentinga okola kyamaanyi musule bulungi musiibe bulungi wonna wonna wosinzirira. Mweraba.